Munafa omulabi waffe wano we tutuuse tuli ku baluuzi ab'obumyu waliwo be tutuuseeko nga erinnya lyabwe bano bakapeeka Agro and Livestock Farm bano balabika nga bo balunda obumyu nina obumyu bwendayo ne size n'entiisa ne ŋŋamba omulabi wange sijja kuyisako mukisa guno okubeera ng'olaba ebika by'obumyu bino birundirwa wano obiraba obumyu obulaba sayizi weyenkana kirabe kirabe gwe yeetaaga okubeera ng'oyiga ebintu bino n'ennunda ey'obumyu ey'omulembe wandyetaaza okujjako moleso n'obeera ng'olaba obumyu buno n'ebintu ebikolebwa bano abasajja ngenda kufunayo omuntu ali ku faamu eno abeere ng'atubulyako ebigikwatako katono nnyo ate tugende mu maaso nga tweyongerayo okusookera ddala abalabi bange baleero tusanyuse nnyo okubalaba omuleso guno assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu amanya mpisa mpisa ali ahmed nga omunze okwakolera kalfulabis twatandika ne okutongoza enima okulunda obumyu ne tulunda obumyu era nga omulaga obumyu bwe akamyako ndabye nga kanene nnyo omusino obunene lwa nsonga twategeera ennunda y'obumyu engeri gye twayita ti commercial farming eta ensimbi esobola nti omuntu osobola akamyo nga bizinesi ate ng'osobola lunda akamyo ng'omulimu ngaate omulimuyonjo smart jobs omuluzi mukutandisa smart jobs tosobola kola oba oli mwisa oba oli mwana oba oli mukazi tosobola lunda akamyo mungeri nawe nga ekyeyagaza si kya bbeeyi nnyo okulunda akamyo ako akamyo tekalikwa senti nawalabaisa guno omuddo kali ogwo omuddo guno omuddo ki guno gulinga guno ogwente guno gwebasa yes kubanga omuddo gwente tugulima akamyo kali mu kiro meka kiro meka ankasule mugulire era nga nawe okalaba kiro musanvu ziwera zi enyama ey'obumyu akamyo kabeera mu sente nga meka naye bwina akatale abantu babubuuza kati eyo nyama yaake katulina ne projekiti eno dragon fruit ebibala byava central america northern south asia kati netuleeta wanene ujatakine kenya katumulese wanene ulaba ebibala ebyo tumaze emyaka ebiri nga tubulima katulese mu katale abantu bakyerabireko ekiri mu katale babirya yes birimwa mu ddungu kati wetwajja wano mu uganda netusimba mu uganda netusifunamu result okusinga nekuba lyakuweza kati kiribwa ki tebakifumba ndaba kiringa ekigaji tekikaawa tekikaawa era jja kulaga results yaayo kati wetumala okusimba amatabi egalandiweyengera abantu okwatika tiweera tusomerako ekola fruits zino osakamula mu juice osobola kulya kikuyambako preventinga cells zo cancer cells nokola kino okulowalika ku sukaali kimera ngaekimuli waggulu bwekikatikubiriza abantu bajjo bayige basomese enima enfuna emu etuliwano mitwalo ebiri emitwalo ebiri soka tubadde tusaba mutubulire gye muva tusangibwa kapeka enakaseke era wotuka kapeka mutawuni obabuuza ewawe balundira obumyu ebutalangu ku faamu y'ebikajawo jatusanga kale katibatwe ku namba y'essimu enamba y'essimu tubeera n'omwole n'okusoma ku faamu buli mwezi era mahaji mawu ya mukasa yakutuusaako tubeera n'omwole sekati ojawaneera okusoma nogera ku faamu okusomesa okwongera okusa okusoma enfuna kakati enamba z'essimu ezo zisomereko obozina mutwe enamba y'essimu
soma kuwa namba ya felize umusambu tano nya achinana mwusati emwemo 57 atano umusambu wabati soma kwa kila mwusambu 0754 83 11 57 kina ofisi ya wani kasubi na wani kuna ofisi kasubi saidi chwe mwuri and Nabla Galeo, my new site. Every catch him, when to catch him, Basso Buffon. My new Kali Kali, Kakati Munafa, Trava, one of Mammy and Wesson's a Kumio Sazeo, Agambanta. Why? I'm going to go to the hospital. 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 I'm going to go to the hospital.